Ekitongole kya Gnugrid kyesowoddeyo okukwanaganya abeewola n'abawola nga bayita mu nkola emanyiddwa nga credit score. Mu nkola eno balondoola abeewozi okumanya bwe bazibasasula era ng'obubaka obubakwatako babuwa abawozi omuli zi banka, sako n'abantu sekinnoomu okumanya oba abantu abo be batuufu okuwa mabanja mu kye bayita credit referencing. Leero aba Gnugrid basisinkanye ebibiina n'abantu sekinnoomu abawola ensimbi mu kye bayise tier 4 sector ku Golden Tulip mu Kampala okubaganya ebirowoozo ku bwe bayinza okutambuzaamu omulimu guno nga tewali anyigirizibwa. Tubayitiddemu ku products zaffe ze tugabanga nga Gnugrid omuli credit report, credit score, era tubabulidde engeri gye basobola okukozesaamu zino products okubeera nga bakola kye tuyita more informed decisions, okubeera nga basobola okumanya credit history y'omuntu. Omukwanaganya w'emirimu mu Gnugrid, Smaya Nakimuli Sengendo, agamba nti baluubiridde okwongera okumanyisa abantu ekitongole kino bye kikola. Nga ky'ekitongole ekiyamba institutions ezigaba sente okubeera nga zisobola okumanya credit history y'omuntu aze okubeera nga yeewola sente. Advantage yekyo eri nti nga tebannaba kumuwa sente ono omuntu baba basobola okutegeera engeri gy'abadde ng'asasulamu, ebitongole ebirala bye yeewozeemu, engeri gy'abadde azze nga azaayo ezo sente ze yeewoze. Agamba enkola eno yakuyamba abawola ensimbi okukola okusalawo okulungi ku bantu be basaanidde okuwola kuba bamu olulemererwa okusasula amabanja nga baddukira walala. Kubanga oba ne credit report y'omuntu oba osobola okulaba engeri wa gye yeewoze ssente n'abatya gy'abadde azze ng'asasulamu, n'obeera ng'osobola okukola decision gwe nga institution. Akulira Gnugrid PO David Obwagamoe agamba nti okumanya ebikwata ku mwewoze kyetaagisa okusooka okufuna olukusa ng'okunoonyereza kuno bakukola ku kasente akasaamusaamu. Kivumirirwa era naffe tukivumirirwa omuntu okuba ng'afuna credit report y'omuntu nga tafunye consent. Tekikkirizibwa mu mateeka era tetukikkiriza naffe nga biro. Ebisale byaffe biri affordable. Credit report tugicharginga nusu kakaaga aka Uganda singa omuntu agezaako okufuna credit report yemu. Newe zibanga nyingi, we negotiate, tuteisa. Credit score ya nusu bitano. Nini validation oba endaga muntu givalidatinga ya nusu bibiri. Edith Tusubira akulira Uganda Microfinance Regulatory Authority alabudde bamanirendo okukomya okujjako abantu endagamuntu zaabwe n'ebiwandiiko ebirala ebibakwatako wamu n'okubakozesa endagaano nti batunze. Bannayuganda mbasaba baleme kuteekayo ATM yo nti kubanga bagenda kuwola nsimbi. Munnayuganda nkusaba tokola ndagaano ya ntunze n'osayininga nti watunze ate ng'ogenda kwewola. Tulungamiza embeera nti kati omuntu bw'oba oyagala kumusasula okugeza, oyagala okuzza ssente, oli n'abulawo, osobola okuleeta ssente ezo ku umra. Ekitongole kya Gnugrid kisangibwa ku Buganda Road ku kibanja 1014 oba batuukirire ku ssimu zaabwe ezitali za kusasulira. Tulina website Gnugrid, GNUGRID crb.com. Sobola tusangawo simu zaffe kweziri toll free, tewetaaga kusasula. Oba oyinza kujja ku ofiisi zaffe ezimu wano ku Buganda Road plot 77 ku Kimojo Building. Peace Navvuga yakusakite kulire lino ku Bukedde TV.